nkyabagamba mbadde nsofa kubana ba boda nti twongere obwo obumu bwe tulimu because obumu bukutwala ewala nti wewabawo obuzibu omwana wa boda bwafunye tumukwasaganyizeeko kabenje tumukwasaganye abeere nga atuuka mu ddwaliro ettuufu basobole okubeera nga bamukolako bulungi kacyenji tubeere nga tukakolako tubakubiriza bannanga abasawo mwe abatujjanjaba mwe bamaama baffe mwe bataata baffe mwe bakojja baffe mwe buli kimu lwaki mwatunyiigira ababoda sebo mbutu wotuusa omulwadde mu malwaliro ago amanene nga bamutomedde okukasa bagamba nti wa boda tebaagala kwereega okugulu nga bakutemako ne lwaki mutufuula abalekweraliikirira kati kuba kati ennaku zino kale boda njivuga naye njivugamu katono ddala olaba wendigwa kabenje nga mbadde sivuga navuga obanga mbadde tubadde tugenda ku sho tutuke tugambe onani mwana wa boda batemeko okugulu bagenda omunyonyo nti munaye bebana abasanyusa nga tekuliiko kubanga batunyiigira munnange jukira amagulu ge gavuga boda ate mugajjako n'ekirala kati ate nanyumya n'omusawo nangamba kakati emirimu mu Uganda mitono kati gwe wa boda bafunyeko ekizibu kutemeko ogwo mulimu gw'owummule omulala avuge boda bwa boda tuli bangi n'ekirala njagala okulabula aba nti oluusi oli waaba awanise twajjamu abayaaye oli oyinza olowooza wanise ka mutwalo kalamu kumbe ekicupuli n'omuwa kyenji owa mutwalo n'akuwa ekicupuli so n'ekyo tubeere nga tukyegendereza bisobole okubeera nga bitambula bulungi twegendereza okuvugira ewantu woolaba nti tewaliyo bantu ate n'ekirala tewabeera safe ne bano bakasitoma waliwo bakasitoma akuyimiriza n'akugamba kakati nina emitwalo 2 mpa ogumu akasanvu jijina emitwalo 2 ng'agikutte ddala mitwalo 2 n'obala ogumu akasanvu oba jukira obeera ku piki olumala okubala olugumu kwasa bwoti nadduka emisinde kati gwogenda okugiramu oti okuna piki togirekeewo ate oluusi bayinza oba abayaaye ng'ayagala ogoba oli ate atwale piki y'obukadde kati kwegamba bafuna obuzibu babulire ne kali akantu kagundi kooli omwana gwe babbako piki ow'ennusu kwegamba begendereza ebintu bingi kati oyo boyi waffe kati ne sawa ya leero ali mu kyalo goma kye yatuukako kati yali agenda erungujja eri wansi omusaabaze n'ayiwa ebinusu nga bya mitwalo nga 6 kati owa boda abayimirira ko omusaabaze toyimirira mwana wange awaliwo ababbi gwe toyimirira tugende kati labo owa boda n'atwala muzeeyi n'amutwala ku dduuka n'ampakinga kati umanye ffe aba boda sere ziba zaatubuze dda kati owa boda aba akomagera okulaba ennusu we zaayise weeziri kakati jjukira piki agireko etokota ng'emulisa wali ennusu aba akutamwasikamu wano omuliro wadduka alondeyo zaalabyeko kakati aba alonda ennusu omwana yatuulira piki n'agitwa baamulekaawo kakati omwana ajja agamba boosi bwe nti piki bagitutte ko boosi we nga bagitutte batagwanyirira tebakubye wadde luyi babosi nabo ekyo bamusiba emyaka 3 kati mbabi musajja watwali eyo babosi ekyo ekintu nakyo mutukolamu bubi nnyo bye muwoza mbusimanya tebakubye wadde akatayimbwa piki yange njaga kitegeeza weekobanye ate kye kintu kyakozesa omwana ku stage ensobi ekyo kyennyini ekyo kati omwana yavuga abakubi b'obutayimbwa n'abatuusa kati we baatuuka we bagenda omukubira okitegeera ne bagigalula n'adduka n'alekawo piki kati agenda okujjukira nti n'omugagga ajja mubuuza nga tebakubyeyo katayimbwa okitegeera weekobanye n'ababbi yakomawo ne yeegayirira ababbi bami mu nkuba ey'ennyondo nga 3 okitegeera kati omwana ate yagwa buguddalu bazimukuba omutwe gwagongobala kati kutiisibwa bwe kutyo okitegeera abagagga mweddeko ate mune waliwo abasajja abayaaye gwokimanyi omusajja asookusa nagamba ntwalaako emakindye eno nga muluwafu munda 10 kakati oba otuuse emakindi otandise okuyingira eyo oli mumuvuga ogenda okulya jesimu kuru alo ogambye eki wulira okumanya ababbi kakati kintu kyangu nnyo ogenda okulyaga mu mundu mwasigaddemu amasasi 3 gali 3 twagakubya oli owa boda eyasoose n'afa neono mutono netujjamu kubako 2 afe gweka osulawo piki n'odduka emisinde kumba yagala abalamutwalira bwereere abayayi bali emakindi awo obubadde bungi bwolina okwegendereza kati gwe ng'omwana wa boda nga tuzeeyo ku bawagizi baffe mwongere okubeera nga mutuwagira because okuwagira kwammwe kwe kututeeka waggulu kwe kutufuula ab'enjawulo ya kyenyeza okugamba munabawagizi baffe
ega tufuule ekyenjawulo musooka mutuweeko ku bujjooko bwammwe obulala bujjooko abujjooko munnange tebuba bujjooko oluusi no tubujja mu mboozi kati nina ebintu byemmanyi kati nze jjukira nze mune nafuna omukyala wange Munyankole kati munnange olunaku lwa jjo kati nagenze nazzala wange yabadde azze okundaba kati nazzala wange mukujja okundaba era abadde agenda kakati nga nina kyali wange alina fuso adda mbalala kati nempita nazzala wange kyali wange amutwaireko obwerere embalala kati nendiyatudde mu maaso kati fuso omanye erina emyasi gyekuba nageza kyali wange nagikubisa emyasi nageza okulya nazzala wange ampita iwe muko green haya bambe wagiwulira nagisamira yanyampa neŋŋamba yiye nazzala abadde atya neŋŋamba banna Abanyankole mune bannema tebalina buko ye kigambo wakisanga wakikolera okay kati mwali mukoleddeko wa mwami Alex Muhangi mwawulira mutyanga abayise omulundi gwammwe ogwasooka kuba buli comedian wane waffe Uganda yegomba kukolerako ku comedy store twawulira bulungi nnyo naye lwakuba munnange oluusi n'abakola puroguramu ezo batiiso olaba mune shennene ezo nungi nnyo buli muntu azeegomba naye ate abakola puroguramu ezo era kyembakuutira kapuresha mukajjewo kakendeeze okateeka ku mwana gwomusoose okuwa stage kubanga omwana oyo ekituufu aba akola bulungi mumba we mwamulabidde omuleeta eyo kitegeeza gy'abadde akola naye balina kapuresha ako dakiika 5 dakiika 3 wegendereze kino babanga basatu tozinabwo oti dakiika 5 ono najja tulwayo oli najja wemba munyigiriza nnyo nemukola nnya ono najja tukola bwoti biba bibi kwegamba omwana naabanga atiwa agenda mufunza kulesha jukira ate gwogenda omulaba nti yasesezza eno aba yakozesezza obudde bwe buli kintu